asobole okuwangula akalulu ka 2022 mugumu bagenda okakwatamu nga kabokya bokya ayi Mukama Katonda waffe. Buli muntu anajira ku kadi ya NUP asobole okuwangula ba NRM abekuba abatta abantu balukuuta na taata. So tukwasa omwana wo Kyagulanyi President of Uganda onaddako asobole okulembera abantu boffe atunule atujje mu buwambe obuwambiddwa emyaka 35 nga tukyasobola kwekolera kintu kyonna. So naffe twewaddeyo abantu abali mu nsi muno, twewaddeyo omusajja oyo tumutambuze buli wamu n'omuntu abadde atannamumanya nti wamusindika ku nsi kuno asobole okumutegeera agenda otuuka mu bokisi ng'atiikinga Kyagulanyi sentamu yekka yekka yekka. Tutambudde tuli mu nsozi zeene Moroto, tugenda okutambuza omwana wo ku buli muntu asembayo atasobola na kwogera Luganda wadde Oluzungu naye ng'asobola okutiikinga, tumugambe nti atiikinga butiikinzi ambuleera. Leero tukyaliddeko olusozi lwe Moroto luno lwe wanywereza mu kifo ekimu olumazeyo emyaka n'emyaka, nga bw'otuwadde essuubi erya Kyagulanyi atufuga 2022 mugumu era nga tuli bagumu omusaayi twagwayo n'obulamu bwaffe bwonna okulaba ng'omwana ono atuula mu ntebe anno.